Colonel Sanders yazaliwa ku farm mu Indiana mu gwanga lya America nga 19 ogw'omwenda 1989. Yazaliwa mu family enjavu ennyo era ku myaka 5 tatawe yali amaze okufa bambi. Era maama waabwe okusobola okubabeezaawo yakolanga guno na guli okusobola okufuna ekyokulya. Kino kyaleetera Sanders okutandika okufumbira batoobe okuvanga wa myaka 7 era kino kye kyamufuula okuba nga mufumbe musufu. Ku myaka 10 yafuna omulimu ku faamu emu mu Indiana. Naye baamugoba olw'ensonga nti mu kifo ky'okukola ekyamuleeta yaddanga mu kuzannya na bisolo era kino kyanyiza nnyo maama we n'atandika n'okumugamba nti mwana gwe oba nakuzaayira ki tolina makulu. Kino kyamuyisa bubi nnyo era okuva olwo n'atandika okuba n'obuvumu okukola ennyo asobole okuba obulungi n'okubeera omugagga ennyo. Wadde okutandikira awo obulamu bwe bwatandika okukaluba olw'ensonga nti yali avudde ewaka anti maama we yafumbirwa omusajja ow'effuga bbi yali akuba nnyina kw'otadde ye ne batoobe era ekyo tekyamusobozesa kubeera waka. Era ku myaka 12 Colonel Sanders yakwatamu ebibye n'aviira maama we n'agenda atandika obulamu obupya. Yasobola okufuna omulimu ku faamu endala eyo gye yavanga n'agenda ng'asome n'okola omulimu obulalala. Wabula mu ssomero teyasobola kumalako anti ku myaka 13 yava ku by'okusoma n'atandika okukola obulimu nga w'omanyi era omuntu ow'emyaka 13 tebwali nga bw'amaanyi naye yabukolanga okusobola okufuna ekyokulya. Sanders yagenda mu maaso n'okukola emirimu emirala mingi omwali ogw'okutembeeya, ogw'okusiga langi n'emirala. Era yagendako ne magye ku myaka 15 wabula eno sijye yajja ekitiibwa ekya kanu anti magye yamalayo emyezi 6 gyokka olw'ensonga nti yali akyali muto tebamusobozesa kweyongerayo. Ku myaka 18 yawasa omukyala era ne bazaala n'abaana 3. Olw'ensonga nti famire ye yalina okulya, Sanders yatandika okunoonya emirimu egy'enjawulo era nga kugimu ku jjo gye yafuna kukolera ku ggaali y'omukka oba giyite train station. Naye era nayo baamugobayo era mukyala we Josephine n'anoba n'abaana be bonna anti mbu Sanders yali musajja lunkupe ekitonde ekikyalo okimanyi tekikuminkiriza bwavu batono nnyo abakikola. Naye ate nno wano obulamu bwe we bwatandikira okukyuka. Ku myaka 4 Sanders yafuna omulimu ku mafuta ga Shell era okusobola okufuna akasente akawerako yasalawo atandikenga okufumbira ku banne emmere gye baalyanga n'abantu nga abaali bazze okugula amafuta abayise. So emmere olw'ensonga nti okufumba yali akumanyi tekyamukalubiriza yateekawo emmeeza ng'eriko obutebe 6 era yalinga afumba ennyama, ebijanjaalo n'emmere endalala ey'abazungu. Ate watu n'enkoko teyaliiko oba kiyite KFC mu kusooka kubanga enkoko yatwalanga obudde buwanvu okufumba kuba yatwalanga eddakiika nga 3-5 era nga tusobola kumalayo bantu bagisaba mu budde. So kino kye kyamulemesa okugiteekako mu kusooka. Naye wadde yafumbanga enkoko ntono ate abantu gye baasinganga okusaba era kino kyamuleetera okutandika okunoonyereza kubanga olw'ensonga nti abantu enkoko gye baali basinga okusaba yagamba nkoze ntya ngifumbye ntya mu budde obutono. Yasobola okufuna amagezi era yasobola okufumba enkoko eno mu ddakiika 9-8 ng'akozesa pressure cooker ng'agasseemu n'ebirungo eby'enjawulo. So kino kyasobozesa okusala ku budde buli obw'eddakiika 3-5 n'asobola nga okufumba enkoko eno mu ddakiika 8-9. Mu kaseera kano buli eyajjanga okulya yasabanga nkoko era okutandikirawo enkoko ye yafuuka enkoko era nga gy'asinga n'okutunda mu restaurant ye era n'atandika n'okuba obulango ku mafuta ng'ateekayo ebipande abayise bwe bajjanga ne basobola okukola ki okulya. Yaggulawo restaurant endala mu America 1942 anti abantu enkoko ye baali bagitegedde. Naye nga tuzeeyo kemabega mu 1939 restaurant ye yajja omuliro era agenda okugizimba ogimala nga ne sematalo ow'okubiri azze. Teyalina kyakkola okuggyako kugitunda anti abantu baali badduse lutalo ate nga tewaali n'abaguzi balala kubanga abantu bonna baali bagenzi nga bagenzi mu lutalo abalala beekwese. Teyapowa era olutalo olwaggwa yazimba restaurant empya naye era ebyembi nga wagizimbye tewali bantu kubanga mu kiseera ekyo baalina oluguudo olupya lwe baali bazimba ate lwayita wala nnyo. So kino kye kyasobozesa restaurant y'okuwangaala era nayo n'agitunda n'avaawo awo. Kati wano we waali ekinyusi Sanders ku myaka 6-5
yali talina cha kola wa de talina mulimu okujja ko savings obutono tono au obulamu bwe ne bukaluba okufa obufi kubanga yali musajja lunkupe ennyo ranga mu kiseera ekyali mu kaseera akazibu ennyo anti yali tamanyi kiddako yatula wansi ng'omusajja omukulu n'alowooza kubanga yali amanyi okufumba enkoko yali amanyi buli kirungo kyayinza okukozesa naye ekizibu yali talina wa kugitundira anti restaurant yali takyalina mu kulowooza ennyo Colonel Sanders yafuna ekirowoozo ekigamba nti lwaki si franchising oba kiyite franchise nemba nga abantu mbawe ekirungo ky'enkoko yange oba kiyite recipe then nga buli kifi kye batunda nkifunako sente sinya eza America yesamuddene n'ebintu bye n'agenda ku restaurant gye yasanga nga ku kkubo ng'era olutuuka nga abasaba batandike okutunda enkoko ye naye tebyali byangu anti ku buli restaurant gye yagendangako nga bagaana yagenda ku restaurant 19 na yeye nkukakasa nti muzino zonna tewali yakkiriza kutunda nkoko ye era yatuukako ne mu kiseera ekizibu eky'okulowooza okwetta anti ng'embeera ekaluubye teebereza restaurants 19 restaurants nga zonna zigaanye rejections so naye omuntu ng'onaawangula embeera oyina kulemerako era yagenda maaso n'okulemerako era Katonda nga bw'ateerabira abantu be yafuna omuzira kisa omu eyakkiriza okutunda enkoko ye mu 1952 omwami ono baali bamuyita Pete Hammond era ng'abeera mu ssaza erye Utah abamanyi ebifo mu America ekifo ekyo baali bakiyita Utah yakkiriza okutandika okutunda enkoko ya Sanders era olw'ensonga nti Pete Hammond yali alina restaurants nyingi yatandika okutunda enkoko ya Sanders mu restaurant ye era awo sales ne zitandika okulinnya abantu ne batandika okweyunula enkoko ya Sanders era oluvannyuma lw'okutandika okutunda enkoko ya Sanders kyafuula Pete Hammond owettutumu anti restaurants ze zonna zaatandika okutunda enkoko ya Sanders awo bonna baali baagaana ate baatandika okujja gyali nabo batandika okutunda enkoko ye anti bagamba mu Luganda tulina olugero olugamba nti babuukira eyase abantu emmoloka eyinza obbe etubidde n'obagamba nti mujje banaye tusindike tuve mu kitoomi kino naye abasinga bagamba ffe tetujja kudduka biki biki naye kasita bagikumamu omuliro neeyaka ogenda olaba nga bonna abaagaanye okusindika nga babuukidde so abaali baagaana nabagambye yafuna rejections 19 watu we baatandika okulaba ng'enkoko etambula abantu gye buli agenda ku restaurant gy'asaba ate beesowolayo ne bajja wa Sanders abawe ekirungo batunda enkoko omwaka 1963 we gwaggweerako yali amaze okufuna restaurants 6 nga zonna zitunda nkoko ye era n'afuuka omusajja omugagga byomera ku myaka emikadde mu myaka mitono egyaddako zaafuka restaurants 9 n'atandika n'ogitunda ebweru wa America kugeza nga mu nsi ezaali ziriraanyiwaawo Canada bwe yava e Canada n'agitwala e UK n'agitwala mu Asia kakananga ne mu Afirika etuuse era nze kyemmanyi mu Uganda abantu batono nnyo abatamanyi KFC era nga ne ku logo ya KFC omusajja oyo kuliko kifaananyi kye Colonel Sanders so yafuuka omusajja ow'ettutumu mu America ng'atunda butunzi nkoko so kituyigiriza ki story ne tuyigiriza okulemerako obutaggwaamu maanyi era bw'olemerako omala n'owangula so mwebale nnyo okumpuliriza abalabye vidiyo eno webe kunyumidde osobola ogisharingirako munno era webe kunyumidde osobola okunteerako kalayike anti n'omulala asobole okugiraba mwebale nnyo mwebalire ddala UG Insider mweraba.